Banabegatira mu kibiina kye baatuma United Community Public Address System Association leero bakungaanidde Nansana mu Wakiso okulaba buki bayinza okwerwanako okusobola okutaasa omulimu gwabwe nga bakulembeddwa mu ssentebe wa Walusimbi Isamail n'omumyuka we Kabanda Hassan bagamba nti ab'ekitongole kya UCC basusse okubatulugunya nga bakwata ebizindalo byabwe nga ndabamu baggaliddwa mu makomera. Era ekiwandiiko kye tubawa twagamba kitwalire pulezidenti kubanga pulezidenti bw'aba ayogera agamba nti community radios stroke ebizindaalo kitegeeza atumanyi bulungi nti gye tuli ate omulimu tusobola okukola bulungi ne tutuusa ku bantu. Bongerako nti ekisinga okubanyiiza kwe kutulugunyizibwa kyokka nga bawa ekigudde mu ggwanga ng'endwadde enkambwe be basookerwako okumanyisa abantu kyokka bwe bamala okubakozesa nga babasula eri nga abatalina mugaso. Waliwo gwe baleeta kati nze ewange nga yavunda okugulu mulimu n'envunyu nenzira ku muzindaalo abantu ne bajja ne bakuŋŋaana ne batandika omusondera ssente bamusondera kadde kalamba era ne batandika omujjanjabira ekiruddu n'ebbaluwa tuzirina ez'ekiruddu nga pozi ye nga atayiminga gisente kakati okugenda okukakana ng'omukyalo oyo akutte ssente z'omukyalo oyo mu lugezigezi emiliyoni 3.5 naye amangu ddala mukyala yadduka n'aga ssente zaabwe bazibye ne tuyisa ekirango era amangu ddala ng'omukyalo oyo agenda asalinkiriza yali akyusizaamu ne ku ngoye mukyalo oyo ne bakola ki ne bamukwata. Abamu ku bakulembeze b'ebyalo batubulidde omugaso gw'ebizindalo bino nga balaze okutya nti singa biggibwawo omenyi bw'amateeka bwakweyongera nga n'enkola za gavumenti sisa kumanyika mu bantu. Dalo gino ddoboozi ddene nnyo ku byalo wansi abantu bagyetaaga bagisaako ebintu ebibula batuyambako abantu abafudde kwegamba gikola publicity nene nnyo so tusaba obuyambi bonna okuva ku buli mukulembeze okulaba nga gutuyambira ddala nnyo ebiseera biriwe gunena guteerawo we twalumbibwanga nga nteekako muzindaalo ekiro kazibeesawa 8 kazibeesawa 10 kazibeesawa meka bino eby'abaana simanyi babuze ebintu birondeddwa okufiirwa ebyo byonna tukoze omulimu munene nnyo. Nsubugaddeo nga ye mutandisi w'omulimu guno gwe yakoppa okuva e Buyindi nga ye muwandiisi w'ekibiina kino asomye ekiwandiiko kye bawandiikidde omukulembeze omuli okwemulugunya kwabwe nga baagala kutuusa eri pulezidenti. Legal guidelines of our operations. Where we may have gone wrong in our operations, we request our machines not to be confiscated, but rather to be warned or stopped from operating. Ye Kabanda Hassan alambuludde ku mateeka kwe bagenda okutambulira omuli okola eddakiika ntono n'okukendeza ku maloboozi n'amalala. Gano nga bawukupaasa nti bw'ogenda ku muzindaalo tokuba luyimba, bw'ogenda ku muzindaalo toyogera bigambo bingi, bw'ogenda ku muzindaalo tomalaako eddakiika ziwera 10, bw'ogenda ku muzindaalo beerako eddakiika 5 olanga ekirango kyo tokubye luyimba totaddeeko music. Ye ssentebe wa Lusimbi asinziddewo n'alaga ekyabaliza okuwandiikira Pulezidenti Museveni ebbaluwa nga bassa gavumenti ku nninga ebakolera etteeka eribafuga lye bagamba nti lyakuyambako okulongoosa omulimu gwabwe nga kakasiza nti betegefu okuwa omusolo singa gavumenti bakolera etteeka eribalungamya. Okuwa omusolo kubanga n'olwalira omusolo toguwa, omusolo gwe tuwa gwe musolo gwa local government. Buli muzindaalo we guli gusasula trading license, buli muzindaalo saate bandibadde batuwa operational license. Nsaba nti batukkirize mu mateeka batukolere etteeka tusobole okubeerawo mu mateeka. Kiza Peter yakusakidde eggulire lino ku lwa KSTV agaleero.